ku kyalo Mijuju mu ggombolola y'e Kabira mu disitulikiti y'e Kyotera gye tusanze abasomesa bano 15 bagamba nti embeera bagenze okulaba ng'ebayinze bwe kusalawo okwekolamu omulimu olw'okusomozebwa kwe balina. Abasajja n'abakazi bano baali bamanyidde okukwata ennoni kati basazeewo kunyweza katiba bakuba amataffaali. Embeera etususeeko. Twagenda okuva ku ssomero olw'okudawuni ng'embeera esusse ne tugamba lwa tetutandikawo ka pulojekiti akatono tutandika okweyiya ng'abasomesa. Twasalawo ne tugamba nti lockdowni yaffe ku luno tejja tubonyaabonya. Amasomero kye kimu ku bifo gavumenti bye yaggala okulwanyisa ekirwadde ekiCOVID-19 naye nga mu kiseera kino abasomesa bangi bali mu kusoomoozebwa kw'amaanyi. Bano mulimu aba primary n'abasiniya. Enteekateeka yaabwe yakuba amataffaali okusookera ddala 1,000 wakati mu kusoomoozebwa kwe baliko. Naye era bw'otunuulira population gye tulina over 15 teachers bw'ogenda era okugabanyagabanyamu era kiba tekimala. Tutegeezeddwa nti ekifo kino we bakolera bakipangisa era nga nnyini kyo aliko omutemwa gw'abajjako. Tulina okukola ekisoboka okulaba nti at least sente tuzitetenkanyigana n'otuuka twakakuba 14 zonna za mugagga ku buli 1,000 si buli ttaka bwawula buli ttanuulu gye tukubye 1,000 ogw'amataffaali tumuwako 14. Olw'omutima mpola ogutasosola bajja ne bafumbayo ne ku kyugi okukakanya embeera. Ekisinga okubatawaanya bye bikozesebwa omuli okupangisa wheelbarrow ate nga nkadde, bucket ezisena amazzi n'ebintu ebirala bingi nga kati baagala bazirakisa babakwatizeeko. Uwe tusime bumba tuba tulina okumugendamu amazzi nga tegajja mangu tusenesa bucket ziizo ogenda ogira booti nga gazzeemu. Kwegamba ebikozesebwa engendo ze tutambula ebyokulya byonna twesanga bya buwanana. Twajja wano mu kirombe nga trip y'enku ya 15 naye wetwogerera ziri nnyo okutuuka ku 30. Tetulina pampu ka generator ngaako, tetulina olaba nti wheelbarrow nayo twetaaga ojjugula. Tukuba omulanga abantu bonna abali mutuyambe oba amafiina mwenna naddala amafiina gwe ne musali mutukwateko nnyo kuba mutu bwebwa tuli bubi. At least ne bw'otufunirayo ez'enku. Bano si basanyufu n'engeri gavumenti gy'ekwatamu ensonga z'abasomesa nga nabamu balowooza nti batuuse okufuuka ekisekererwa eri abaana be badde basomesa. Nze ndi musomesa mulaba n'empale ze zino kati tezikyaletegereke. Kati neewuunya omwana ow'essomero gwe nali nsomesa okunsanga nga ndi bwe nti mpulira nga nnina kwenkwata. Nziramu nti lockdown ng'eweddeko okuddamu omugamba nti nze mutichawo ayinza tenza nakumpa kitiibwa. Abasomesa gavumenti teyabafaako nnyo. Okutandikira ddala ku lockdown eyasooka baabasiba paka ssaawa eno. Kw'otunuulira omulembe oguli ogw'edda gw'obote amini abasomesa baali babawa ekitiibwa. Naye wano otambula oyita ne ku mwana n'akugamba baali bakuba abaana emiggo 10 kati bakuba bbulooka. Waliwo okwebuuza oba nga ddala singa bye bakola bikwatayo ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri bano banaddamu okusomesa. Kimanyiddwa nti amasomero mangi agali mu byalo tegalina basomesa bamala.